Bw'obanga toyagala kubba mmotoka yo, oba okubba piki yo, oba akagaali ko, oba nnyonyi yo, ngenda kuba nkuwa eddagala ly'ogenda okuba ng'okozesa ku kidduka kyo, obeere nga omubbi ne wagibba tesobola kubanga agitwala. Ngenda kuba mbawa eddagala ly'ogenda okuba nga okozesa ng'oteeka mu kidduka kyo ng'omubbi tasobola kubanga akibba. So mubeereko mwatinga vidiyo eno. Tongamba tewategedde mpozzi nga oyagala obeere nga obbibwa buli kaseera ebibbi bino ebitwala ebidduka byammwe. Nze nabagamba nti abafaako mpaka ku end, mwe mumanya kyemukola ki kyemulimpa. Naye nga hello everyone, it's me and I Musawo Masewo. Olwaleero kandukuviire ku ntono wakasanke emuli azitwala bukiika, Linda Kigweyo yafumita mukira, kandukutandikire olw'ebidduka. Nkusoosootolere eddagala ly'ogenda kubanga okozesa oleke kuddamu kubanga wejjusa, weewale entambula yo okubanga ebbibwa. Ekisookera ddala njagala ofune nagaana, bw'omala omufuna n'omuleeta bulungi nnyo ewaka, ogende ofune eggumba ly'embizzi ey'omu nsiko olireete. Togeza n'osala akabirizi omunnange n'ogamba n'oggyemu eggumba, oba ogende we balira b'omutambuza ddembe obwo obeere nga ogyawo eggumba. Njagala ofune eggumba ly'embizzi ey'omu nsiko. Abasiraamu bannange munsonyiwe, astaghfirullah. Naye mbadde nnina okola ki? Obagamba baagala okwetaasataasa baleke kubanga babba ebidduka byabwe. Amagumba ago ag'embizzi gabeera nnyo ku nnyanja, ababeera ku buzinga eyo ku bizinga by'essese. Obusobola okugendayo obuzinga obubeera makkati mu nnyanja, battiramu nnyo ki ez'embizzi abantu ababazirya, ne babeera amagumba nga bagaleka ebyo bakola ki ne bagasuula. So osobola okugatumya abantu ababeera ku nnyanja ne bakuleetera n'obeera nga weetaasataasa. Ekiddako ky'ogenda okufuna gwe mutatembwa, gwonna gubasomesaako dda kye gukola okutangira ewakaawo okulumbibwa ebizimuzimu. So nagwo ojja gukozesa obeere ng'ofuna omutatembwa ogwo, pawuda waagwo ogugatte muli mu magumba, ogugatte mu nagaana, obeere nga obigattamu ebintu bisatu, obeere ng'osobola obisiba mu kagoye oba mu kaveera kati kangeze nga apiki, waliwo emubikkula wemuteeka emiguwa gyammwe awo. Osobola okola ki? Okateekawo kakava. Omubbi ne wayina gye naakola ki n'ayagala okubba piki yo, tagenda kuba nga akola ki nga agitwala. Nagaana oyo ojja kuba olamirizaako, ogambe nagaana ekidduka kyange okola ki okubbibwa. Weba motoka ogambe nagaana emotoka yange okubbibwa, bweba piki neero ogamba nagaana piki yange, ate guli mutatembwa omuntu asobola kutemba nga oyina kola ki ekidduka kyo. Ate eryo eggumba ly'embizzi ey'omu nsiko ligoba ebisiraani ebibi, ligoba n'emizimu emibi. Neera ddungi nnyo osobola oddifuna omuntu n'owange olwenika mu nnyumba yo bino ebiyembeyembe ebikikiki, obanga tuli musiraamu tebisobola kubanga bikusemberera ng'okozesezza eggumba eryo. Tujja kuba tweyongerayo nga ndyogerako mu vidiyo endala, naye katukole ki katukomaawo. Osobola okugattako n'olumuli olw'enkalirize olukalidde mu kisaalu sigo lweetedde waka n'okaza, lw'osanze nga lwakala dda n'obeera nalwo ng'okola ki ng'olugattako nalwo n'oluteekamu. Awo ojja kuba okoze ki oba seefu nnyo, ne wotambula ekiro tojja kusanga muntu mubi yenna ng'okozesezza eddagala eryo n'ekidduka kyo, tebajja kuba nga bakola ki nga bakibba. Munnange nno baganda bange abali eyo, okula kuyiga, togaba bino ebintu muno bya kirogo. Naye bw'olifuna obuzibu w'olitegeera mbunno ebintu bino siki si bya kirogo, bw'ayogera bw'atyo tonakufuna ki buzibu, tonaba kubanga omutima gwo gukula. Wakula naye omutima tekola ki tegukulanga, ate tonakufuna ki kizibu. Mukozese eddagala lino obanga osobodde okubanga olifuna, obeere nga okola ki nga weetaasa. Nze ndikusomeseza gwe kiri gwe n'okola ki n'olyenenyeza nze ogwange guwedde. Naye neera abaami nabagamba sijja basuulirira, abambuuza eddagala erigeza omusobooti ng'oli mu London, genda ku wino supermarket
eri Michamu mu UK obeerenga wefunye eddagala eryo okole ku musobooti gwo obeerenga ogumiza amakago ate abaluyongoyongo gwe nga oli munafunafu video nazikola ziyiteyitemu obeerenga omanya eddagala eryo obeerenga naawe weefunira ku lyani erizuguya abakozesa masturbation namwe video nakola ki nazibawa funa ku lukandwa ofune kamyu ofune ne wambagi ya Uganda CC obeerenga okola ki weekirinzinga bulungi nnyo wali ofuna eddagala eryani obeerenga mukyala wo omusanyusa mu kitanda naye nga bye ba super dear banke mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino musawo mase ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter ku Daily Motion musawo mase I love you so much mukama Katonda abankuumire atakuumira mpera ja blessing.